Tukwebaza nnyo kubanga okyatambula naffe. FAYIRO kumeeza program gy'olaba. Katwongere okugoberera ensonga zino era tukulage n'ezimu ku FAYIRO ezifaanana kumpi Ebya Nalule n'okulaajana n'okuli mu bantu. Mu ngeri kumpi efaananira ddala Ebya Nalule, ate waliwo ffamire endala evuddeyo nga nayo yeemulugunya ku ngeri ekitongole ekiramuzi gye kyakuttemu ensonga z'ettaka lyabwe okukkakkana ng'ettaka Kkooti eriwadde aba ffamire bo gwe bagamba nti yakozesa lukujjukujju okulifuna. Ffamire mu kiseera kino eri mu kusoberwa oluvannyuma lwa Rogers Serunjoji, omukozi mu kakiiko k'ebyokulonda, ng'ono ye yawangula omusango guno okugenda n'amenya amayumba ga Ddamulira Bukenya ow'emyaka 75 egy'obukulu. Mayumba gano gali ku ttaka lino eririko enkaayana. Ate oluvannyuma Ddamulira Bukenya naye yasibiddwa mu kkomera e Luzira olw'engassi ya bukadde 18 Kkooti gye yamusalira okusasula Serunjoji wabula n'alemererwa. Abafamire bagamba nti omusango guno entambula gye gwatambulamu bagirinako ebibuuzo bingi kubanga ensala ya kkooti esembyeyo tebaagimanya, tebaawulira mu ŋŋambo nti Serunjoji omusango yaguwangudde. Margaret Ddamulira, ono ye mukyala wa Ddamulira, yannyonnyodde engeri bba gye yagula ettaka lino era n'agamba nti baaligula mu myaka gy'ensanvu ng'ayita mu nnyina kubanga ye Ddamulira yakoleranga wala. Bwe yakomawo nti ettaka baalikyusa ne lidda mu mannya ge era n'atandika okulikolerako. Kati ffe twali mu kyalo mwami wange gye yagula ekibanja n'aleka wano nga waliwo bamuzeeyi be taata ne maama. Kaakati taata afa, taata bwe yafa maama n'asigalawo. Maama ng'ayinawo omwana omuwala owuwe gwe yazaalanga ye bwe yali ajja okufumbirwa wa taata yajja n'olubuto n'azaala omuwala oyo Edithi. Kati omuwala n'akulira wano mpaka nnyina lw'agenze okufa ng'omuwala ali mu maka muno, naye maama yagenda okufa ng'omuwala yafumbirwa. Kaakati omuwala oyo bw'amala okkula alina mu bufumbo, atuuka ekiseera ajja agamba maama we, maama nnina obuzibu njagala ompe ku kibanja ky'akapoloti ntundeko neemalire obuzibu. Maama akola ki? Atwala omuwala ayita abataka abaaliwo nga bagamba mujje mubeerewo nga mpa Edithi akapoloti ku kibanja kyange. N'akamuwa n'akatunda era n'akaguza omugagga oyo gwaguzizza wano oyo omufere gwe yaguza era nakati na wano gwe yaguza y'omu. N'amala okamuguza waayita ebbanga tono nnyina ayita ebbali nga nnyina tategedde n'ekya nnyina n'akitunda. Kaakati bwe yamala okitunda na maama yali ali awo nga bamusuulira awo mabaati, mukadde abuuza ate buzibu ki? Nti ffe twagulayo dda. Omukadde ng'akubwa puresa, ajjukira ennyama y'obukulu, endwadde zonna nga zikuŋŋaana, ate ku kitanda yavaayo omukadde n'afa, oyo n'aziikibwa. Omukadde bwe yamala okuziikibwa, omuwala n'afuna wakakisa k'okutunda wano kuba wali wasigadde tewakyali muntu, n'ajja n'asala ekitundu ekyo nga bwemukiraba n'akitunda. Naye mu kukitunda tewaaliwo LC, tewaaliwo muganda we, tewaaliwo muntu yenna kale nga bw'omanyi nti omuntu atunda wabaawo omuntu. Wabula bwe endagaano yaabwe ng'egamba nti waliwo looya waabwe ffe gwe tutaamanya. Kaakati kuno kwaliko omwami baamuyitanga Mwami Bazaale, bambi yawummula mukama amulamuze ekisa. Omwami we n'akuba essimu n'amugamba, Mwami Ddamulira we nkubidde essimu eno, totuula tokola ki, toyambala birala ngoye, dduka misinde yangu wako ne yawaka mwannyoko amalawo, ogwo gw'oyita mwannyoko amalawo. Omusajja ng'ayambala ng'adduka ng'atuuka wano nga agenda okusanga ng'asaze ogutundu ogwo gwonna nga bwe mugulabu, ng'akola ki? Ng'adduka ku erosi ng'awaaba musango. Omusango Buganda Land Board neguyita, kuba gwa Buganda Land Board neguyita okuva mu erosi negutwala mu Buganda Land Board mu w'omukungu wa Kabaka. Kaakati omusango nga batuula nga bawoza, Edisa awoza naani ne Serunjoji nga bawoza ng'omusango gusinga Mwami Ddamulira ye yali awoza ne Serunjoji. Edisa ali bbali ye mugagga eyagula. Kati Mwami Ddamulira ye yawaabira Serunjoji eyagula, teyawaabira ani eyatunda, yawaabira eyagula ali mu kibanja kye. Ne bawoza ne Serunjoji, bweba omusango ne gusinga Serunjoji. Bwe gwamusinga ne bakola obuwandiike ew'omukungu wa Kabaka nga Nayiga awandiika agamba nti nze Nayiga nzikiriza okuddiza Mwami Serunjoji essente ze zonna nga bwe twazeesasula ewaalooya waffe mu bitundutundu okuva likizuuliddwa nga tweguza mu bukyamu.
era ayina ne we yagambira nti nayigakkiriza nga takakiddwa. Ne bakkiriziganya, abaaliwo bonna ne basayiningako emikono giringa 10. Mwami Serunjojo oyo n'asayininga, mukyala we n'asayininga, Idis n'asayininga. Ekyo ne kiggwa era ne bamaliriza olupapula olwo nga bagamba nti okuva ne leero n'ennaku z'omwezi bwe ziti ne bwe ziti, Mwami Ddamulira addiziddwa ebintu bye mu butongole era waddembe okukozesa ekifo kye. Serunjojo alagiddwa okuggyamu ebikondo mu byali asimbyemu n'akapande era n'ajja n'abiggyamu. Kati waayita ebbanga lye sisobola kukujjukira nti myezi gyali bwe giti, Mwami Serunjojo ate n'asitula enkundi n'addayo n'awaaba. N'awaabira Mwami Ddamulira olwo agenze mu kkooti, bivuddeyo w'omukungu wa Kabaka, n'agenda mu kkooti. Kaakati mu kkooti eyo yasooka, ne bawoza ne balaga Mwami Ddamulira nti omusango gumusinze, musajja watu n'ajulira. Ne gugenda mu kkooti ey'okubiri era ne bamulaga gumusinze. Ne bagenda mu yookusatu era nga gwe gusinga. Naye nga mu kubeera emiti ya Neeri baayitanga muyita ku ssimu olwa enkya kkooti nga azambalira ku mabega ng'ajja. Yatuuka nga wano ng'agenda enkya mu kkooti. Agenda okutuuka mu kkooti asanga empapula nsengeke bulungi nnyo. Teri mulamuzi yali asomedde Mwami Ddamulira musango, wabula okumugamba obugambi omusango gwakusinze mpaka lwe gusembyeyo mu Supreme Court. Ne bamugamba gwakusinze era nali ndi wano n'ankubira essimu n'aŋŋamba, Maama Kulisi sikyalina kyenziza, musango gunsinze. Ngunzigwako ne nfeyitinga, abaana ne bayoolayoola, Mukama yazza bibye. Kati awo n'asiriikiriramu. Nali ndi wano waka, ne ndaba abaami baali basatu bazze ku piki nga balina n'ebitaaga mu bulago. Ne bavaako ku piki ne bakyama wano nga balina empapula mu ngalo. Ne baŋŋamba, wano si we wa Mwami Ddamulira? Kati nze ne nsooka mbagamba nze Mwami Ddamulira simumanyi gwe muŋŋamba. Ne baŋŋamba, ye kale oba tomumanyi ojja muwa olupapula? Ko nze sikwata mpapula ze simanyi kuba sinze Mwami Ddamulira. Ne baŋŋamba, kati sooke tukusomeremu luno olupapula gwe tomanyi nti nno omugagga oli omusango yagusinga. Kati luno olupapula lubalagira nti babawadde ennaku 9 mube nga wano mugyewo obuvunaanyizibwa bwammwe, omugagga akolerewo ebintu bye. Kati omusajja yabinula akapipa kali awo n'aluteekako ne batambula ne bagenda nga sirukuteeko. Bwe baamala okgenda ne nkwata olupapula nduteeka mu kawaleti ne nzikirira ku erosi ne mbabuuza nga tebanalulaba. Ne mbabuuza, mwawuliddeko ku mawulire wali ewaffe gonna nti tewali kye twawulidde? Ndujjayo ne mbagamba, ate luno olupapula lusoma lutya luno? Waliwo n'omwami omulala eyaliwo atali w'erosi n'akwata olupapula n'alusomamu n'agamba, olupapula luno lufaanana nga kkooti oda naye terulaga nti luyine kkooti gye luvuddemu. Teruliiko sitampu, teruliiko ki, kati luvudde mu kkooti ki? Nze nange nga bwe mululabye bwe ndulabye naye nze saalukutte. Kaakati ekyo ne kiggwa ne batandika nga olwo ne tutandika okuwulira olwo oluvuvuuma lw'okugamba nti baagala bamuyoole bamukube eruzira. Then bw'amala omukuba eruzira yaakomewo akole ki? Akole ebigenda mu maaso, aligenda okuvaayo nga ekintu kye kitambudde ng'era bw'okiraba bwakikoze. Era teryali busa bwe yali azzeeko eno, baamulimisiza mu kkubo eyo ng'atambuddemu. Yali avudde nno na wano waka ng'ali mu ngoye ze zisiibwamu. Mba ndi wano waliwo omuvubuka alina ka workshop wali najja ng'adduka emisinde n'aŋŋamba, olyawo maama taata bamututte, muzeeyi bamututte, omuvubuka ali alina ka workshop awo. N'aŋŋamba muzeeyi bamututte, bamukasuse mu kamotoka bamututte. Ekirungi baasooka ne bamulekera essimu nga tebagimuggyeeko, kwe kukubira ne mukubirako ku ssimu ne mugamba baŋŋambye bakututte kiki? Nti bankutte. Ne bamutwala, ne basooka bamuyisaako awo emakindye, ne bamuyisa ekatwe mpaka ne bakolera ttaka wa mu kkooti direct ku ssaawa eyo. Margaret Ddamulira agamba nti bwe yagenda mu kkomera okulaba ku mwami we, yamutegeeza nga bwe baali bamukaka okuteeka omukono ku ndagaano eraga nti ettaka lya Serunjojo ekintu omwami ono kye yagaana. Olwamutuusa mu kkooti nga bamugamba sayininga ku mpapula zino, n'ababuuza kati nsayininge ki kye simanyiiko mutwe na magulu, nti gwe sayininga empapula. Era looya w'omwami oyo bamuyita Mwami Kazibwe Magerani, ye looya we. Yamugamba, gwe muzeeyi Ddamulira ekikulu onyina emputtu, singa osayininga ku mpapula zino buli kimu kiba kiwedde. N'abagamba, sirina kye ŋŋenda kusayininga, bino ebintu byange
Saali akuwadde 10, eyatunda yatunda n'alya sente ze, naye nze sirina kintu kye nalindidde kya muntu. Sigenda kusayininga lupapula lwonna. Mutabani wange yaliwo ng'awulira. Ne bakwata emmotoka endala okuleka eno eyamututte, ne bakasuka mu mmotoka. Fala kumeza program gy'olaba twongedde okugoberera ffayiro eziraga obulumi abantu bwe balina era nga beemulugunya ku ngeri ekitongole ekiramuzi gy'ekikwatamu ensonga zaabwe. Katumulemu Katonda tujje twongere okugoberera ensonga zino. Tukwebaza nnyo okutambula naffe. Fala kumeza program gy'olaba twongedde okugoberera ensonga ezeekuusa ku nkola za kkooti n'okusika omuguwa okuliwo kubadde kutambula wakati w'essiga Ddamulira ne executive. Katwongere okugoberera n'obulumi bw'abantu abeemulugunya ku kkooti n'engeri gy'ekwatamu ensonga zaabwe. Margaret yeemulugunyiza ku balamuzi ku ngeri gye bakwatamu ensonga ez'ekika kino n'asaba gavumenti okumuyamba kubanga mu kkooti tannafunayo bwenkanya. Obubaka bwe nnina okusookera ddala neemulugunya. Neemulugunya ku kitongole ky'abalamuzi. Kubanga abalamuzi basajja baasoma obulamuzi bwabwe. Naye tebaasobola kulamula mazima na kulaba butuufu na bwenkanya. Ne bagoberera ekitali kya bwenkanya okusinga okugoberera eky'obwenkanya. So kati ekyo bwe kiba kyagaana, mbadde nsaba busabi. Buli wawulidde gwe kikwatako. Baministaazi, ba RDC, be tutaasobola kutuukirira, kuba kati wendi wano siina gwe mmanyi. Nti ono mumanyi nja kumutuukako mu woofiisi ye. Kuba singa mba mmanyi era mba nsobola omutuukako. Naye nsaba busabi. Minisita, Nabbanja, Bannaabakooba. Kale buli gwe kikwatako gwe ne gwe simanyi ng'aba asobola okuba nga ndaba. Batutaase mwene embeera gye tulimu. Kubanga mbi nnyo. Ennyumba ezaamenyebwa ze zibadde ziweerera abaana. Kwe kubadde kuva ekyokulya. Ennyumba eno nga bwe mugiraba kati ngenda gijjamu ekyendiisa abaana. Yeyo nga bw'ogira bwe nasigaza omuganyulo gwayo gwakumu gwakwebaka kyekyokka. Tewali kirala. Naye ennyumba ezibadde muli ze zibadde ziweerera abaana. Mubalabye bonna abaana b'enkyayina bakyali bato. Nina aba pulayimale. Tuyina okuba nga abaana balina okulya. N'abaliisa ki? N'abagabira ani? Tojja kukwata mwana wo mugambe nti kamugabire gundi olw'okuba yabuliddwa ekyokulya. Oyina okubeera naye. Okusoma kukuno wadde oluwummula lwatuusa. Abaana kusoma kugenda kutuuka. Nnyumba ziizo zibadde nnyumba 10 namba. Tewakyalina emu. Kwe kubadde kuva obusente obuweerera abaana. Kati ku ssaawa ya leero siina we nsuubira walala wonna saagala mbalimbe. Okulimba kubi. Kubanga kati ekyamazima nsaba buyambi. Eri oyo gwe kikwatako yenna asobola okubanga ndaba ntaasibwa nnyambibwe. N'omwami wange ave mu kkomera kuba talina musango. Emyaka gye mingi nnyo egy'obukulu kyandibadde tabeera mu kkomera ng'abonaabonera bibye byeyakolerera. Ye nayiga muwala wa Ddamulira naye aliko bye yalambuludde ku nsonga zino. Kye nsaba omuntu asobola okutuyamba maama Nabbanja nga bw'ayamba abalala. Naffe atuyambe. Muzeeyi asobole okuva mu kkomera kuba muzeeyi ali luzira naye tali mu mbeera nnungi wadde n'akamu. Kuba muzeeyi muntu mukulu. Emyaka gye tegikyasaana abeera mu kkomera. Kubanga yandibadde mu kkomera naye nga bamusibidde ensonga entuufu. Naye ku budde buno ali mu kkomera ate ensonga gye bamusibidde si ntuufu. Kuba ye mwennyini si ye yatunda. Singa abadde amuvunaana agamba nti wanguza ate n'oguza n'abantu abalala. Yandimuvunaanye naye ebintu muzeeyi byamuvunaana talina kyabimanyiiko just baagala mukozesa byampaka bo bye baagala. Ku budde buno yatundawo yabbawo obubbi. Beebamu kati ye yeegasse n'omugagga basibe muzeeyi. Naye nga kye nsaba kutuyamba muzeeyi ave mu kkomera tulwanirire n'awantu we wamuddire. Rachel Bulya eyali omwami wa Kabaka mu kiseera ekyo yannyonnyodde ensonga nga bwe zaali. Yeewuunya engeri kkooti gye yatuuka okusala omusango guno nga Serunjo gy'aguwangudde. Taata wa Ddamulira bwe yafa, maama we yamuntuma, yamugamba genda oleete omwami Ssaabasajja Kabaka w'omuluka. Ddamulira najja wano n'annona. Mukunnona
Maama n'amugamba nti oyo ye mwami wa Ssaabasajja, njagala omuwe kkanzu ye nkuwe ebintu byo. Kati maama yagamba Ddamulira yamusindikiranga ssente nga w'amagye mwa mu kiseera kya miini, amugulire ng'enda akafu. Kati era ndowooza ssente bwe zaawera, maama n'agula ki? N'agula ekifo. Waliwo neighbor yali abaliraanye, bali bamuyita Kibirige. Yali mukozi wa ngatto katwe. Kibirige yali atunda, kati maama n'agamba, kangulirawo omwana wange omusirikale, yampa obusente bwe ngulira akafu. Kati maama n'asasula, naye maama mu kusasula teyateeka mannya ga Ddamulira, yateeka mannya ge. Kati era nze bwe yampa ssente nali mmusabye 5,000, Ddamulira ne yeegayirira. Ne mugamba kaleereta 2,000. Bakyuse. Era mu kukyusa, twakyusizza mu lisiiti za Buganda. Bwetwakyusizza. Kubanga endagaano ya Buganda yo ng'eriko byonna. Nze gundi nguze kugundi akuguzizza n'omuteekawo, naawe aguze n'obeerawo. Ekkanzu ya nannyini ttaka byonna bibeera okwo nga baabikola ki? Baabiteekateeka. Ne mmuwa lisiiti n'ampa 2,000. Yeneevaayo. Kati wali wayise omwezi gumu oba wiikisi mmeka, bwe sikyajjukira. Kati mwannyina n'ajja aguza serungi ki. Kati maama we Edisa yalina ekibanja waggulu, waaliwo oluguudo nga baluyita Sanga lya Mbogo. Waggulu w'oluguudo olwo nga waliwo kakalina. Maama naawe Edisa n'amusalira ku kibanja ekyo. Ayina n'omulala yamusalira kuba yali mwana mulenzi. Omulenzi. N'aleeta oyo omukyala owa kalina okumukakasa nti Edisa amuwadde ku kibanja kye. Kati Edisa yeeyambisa ebiwandiiko maama bye yamuweeri, n'abireeta eno wansi, n'abiraga Serunjogi nti maama yamba. Lw'oludda lwa Serunjogi ayogerwako lwannyonnyodde bwe luti ku nsonga zino, ne lulambika nti ettaka lino baaligula mu makubo matuufu. Yanguza maama we yamuwa. Bwe yamuwa nze nanguza. Okitegedde? Ate era mukunguza ninnyina yasayinira ku ndagaano kuba yali mulamu. Yali mulamu. Maama wo wa Nayiga yasayiningako ku ndagaano nga Nayiga guza. Yasayiningako. Yakyali mulamu tatampa. Tukwebaza nnyo okutambula naffe Ffamire ku mmeeza eya leero. Katugiwunzikire wano, twongera kutegeeza nti puroguraamu eno tugenda kuba tugikutuusaako buli lwa Mmande 2:00 ez'ekiro okutuuka 3 ez'ekiro, ate tugiddemu ku Sande ng'agataliiko nfuufu gawedde 5:00 ez'ekiro. Twongera kusaba abavunaanyizibwa mu woofiisi ez'enjawulo okulaba ng'ebikolebwa byonna bijjayo obwenkanya mu ndabirwamu z'abantu bonna. Nze Richard Kayiira Saalongo, mbagaliza ekiseera ekirungi tujja kwogera okugoberera ensonga ezo n'okulaba gye zinakkira, naddala eza Namuŋŋoona Zone 2 ezirimu Bazaale ne Namwandu Nalule abattunka. Mbeere mirembe buyereere, mbagaliza ekiseera kirungi, akuume atakuumira mpeera.